kumia au kumi nemu na nyuka kutano mukago gwechiro nenga koza maguwa ga mitwalo nge 5 so musaba bana tebaina chebakola gula eipa play mugena muchikubo nonya webatunda eipa play bibakola mpa bugs abamu babakola mu magazine ziko kama ne wale abalaba rulunja bekumira umuntu wa TM media and business balam sako mwe waje mtu sake ngalo olinaku oralero njagalamba weyo bu businesses munana butwandise obutono obabu side hustle uso okola ebali nembera nga mufuna yo kasente ne wangu wado ino mulimo mulago okola na yengenda kuba kuwa 8 hustle small hustle businesses that you can do aside noveranga uwekolera kasente mkwanu wa mujigwe andaba sagala kumala nyo budde mbanda gambele ko straight forward ku point njaganta ngene point yesoka ka business akasoka ko sokola ka side hustle ye chapati stall oba mudala gwa chapati botandika wo mudala gwa chapati gusobola kuwa kasente oba mukitegera bulungi mukimaye bulungi Uganda abantu bali nyo chapati bikomando chapati za majezo Rolex kakati bwowe inamu akasente ko minimum lino bwowe inaka kadeka mukasoka andika ko mudala gwa chapati mukitegera ba mikwano so botani kwa mudala gwa chapati gusobola okuwera ddala sente bantu bangi bagagawadde mu business ako baguze zi poloti so mubile sawo butonte mukunyoma mukifo ekyokubyengenda bawa business ya popcorn kasaida asoka popcorn kakolera ddala sente ayenga nako soka tandika mkakade kamuka soka tandika business ye wawo gula akuma umu wawo mbele ngetubu tuunda akasokera woka mitwala asatu kati bwona afuna ekifo gule cha umbrella akameza biki biki kakade kamuka soka kumala so kati gwenzo okulowooza nawe ku business ya popcorn ngoyagala kola ka side hustle e business nayo soka kolera sente business eyokusatu gwe mudala gwa chips oba chips stall business noteka wo mudala gwo ku street yawo nga buli lwaggulo otandika saa 9:10 au 10 nemu bantu bangi bali mu business eyo imagine just atandise saa 9:10 atandise ku 10 au 10 nemu nanyuka ku 5 mukago gwekiro nenga koza maguwa ga mitwalo nge 5 mitwalo musanvu mitwalo esatu mitwalo ena esente ziri worth it ngojeko sente zo nezigenda okubanga ziddamu ogula ebintu byogenda okozesa olunaku oluddako so omudaala gwa chips nawo gusokolera sente ngenda kwogera ku mudaala oba twogere ku grilled meat stall grilled meat stall bano nga mbula baboche emichomo ku kubo just wait agakisigiri katimba nawo wawo ogenda kugula nyama eno kulayise ate nyuma n'ojira ddala kulufula bazikuwera kulayise basajja bateeka obunyama obwo ku buti n'atunda iza 5 abamu basanga bakatunda 10 kitegeera so eyo ennyama temuli nyoma ate bantu bangi abannayuganda bajagala nnyo obuchomo yekyomuchomo tandika kwa bizinensi funa omuvubuka eiza nga nnyama gwagimuleetera ng'okimanya walese kilo 5 wazitunda mumanya wagwe naye nga neyo bizinensi ekolera ddala akasente business yokusana nja kwogera ku grilled chicken stall ennaku zina abantu beegujiddewo embeera ey'okubeera nti batandikawo emida gundi okubeera nga bookya enkoko ku makubo mubalaba nnyo kati lulede omuntu ng'oyinagala mu restaurant okulya whole chicken simanya biki biki nkoko namba naye kati abaana bazokyeza ku makubo enkoko ennamba ezo n'obuyagala half chicken nga bagitawo ate enkoko ewooma nnyo eri grilled jjukira bagyokyeza ku manda agesigiri nve kuli zira enkoko z'omu butto bobera nga omanyi okumarinating enkoko bulungi ebirungo biki biki n'ogyokya abantu bazeetanidde nnyo ensangi zino bazirya ne balirako amatooka amwokye ne balirako obumonde biki so bwotandikawo era ka bizinesi k'okwokya enkoko ako nako kasooka okukolera sente bizinesi omukaga nja kwogera ka mobile money mobile money ennaku zino abantu nabo babukola nga buside hustle olw'ensonga luli nga mobile money yakajja yakolanga sente nnyingi naye gavumenti okulwa yeeteeta omusolo yes abantu kati bajja ku buli transaction gyobeera abakoze bajjako akasente naye tezikyali nnyingi nnyo nga oli olina okuboneka pitoiza mungi okufunamu ate ennyo ngaoli mukifo kiri bizi so osooka tanya akaside hustle ng'omwezi bakakuwaayo ngamba 5 oba okitegeera nako sikasa obeera akaside hustle oyinza okuba olinawo wookolera naye ng'osobola okubeerawo ne ka mobile money kekakuyamba kitegeera so bizinesi y'omusanvu nja kwogera ku bizinesi y'okukola juice making juice you know osobola okukola juice naye tewetaaga gamba nti ate olina okubeera n'ekifo juice ono osobola n'omukolera ewakaawo ogula blender yo ewaka ejjaawo kitegeera oba olina freezer ewaka oba fridge
nga juice ono chokola nga tona genda na kumulimu omukola kumacha gunofu no muvubuka asobola mutambuza mu bisere bwe byemisana ebyo obo kitegeera omukola kumacha nabeerawo obo ino mukozi ewaka ne ono katona atambuza juice mu town eyo ajja wakanga bamuwaka sobera ngo omanyi mwogera mu packaging obulungi oba mu bucupa ngo kimanyi muri kachupa obako aka juice mukatunda nusu lukumi kitegeera ngomwana ono buli kachupa katundo wali nako nusu lwa bibiri n'omanya nti waba atunze obucupa juice bwe buti ajja kulyako bwezi tina ufuneka amagoba yigenda ogula ebibala mu windo gy'omanyi gyosobola okubijja ebya layisi naye nga birungi mukwano kitegedde bizinesi ey'omunaana esemberayo ddala yeyokola paper bags okola making paper bags ezo paper bags abasinga muzimanyi abantu ze bakozesa okubeera nti bapakejingamu ebintu naye nabo abookya emicomo paper bags obo babukozesa naye oteeka akanyama mu kavira oteeka mu paper bag kati n'abakola abasiika sumbusa ku makubo biki biki oba okitegeera so okola paper bags zino bangi abazaagala n'abasiika chips ate bazaagala kati gwe nzobeera ewaka olina n'abaana tebalina kye bakola gula ebipapula ebyo ogenda mu kikuubo noonya bwe batunda ebipapula ebyo bye bakolamu paper bags abamu bakola mu magazines kugamba naye waliwo ebipapula biri ebya kaki ebirungi ebyo mu musobola okola paper bags mubisala bulungi ne muyiga engeri gy'okola paper bags nyangu n'ogula gulu namuzikola nemufuna sente singa obeera awo nga tolina kyokola obubunu side hustle 8 bwe mbawadde mukirowoozeeko ofuneko naawe kyokola kyosobola n'okukolera ewaka abaana bo babeera idle bava ku masomero binywera mu holiday omwana wo talina nakyamanyi kukola bw'oliva mu bulamu bw'enseene abaana bo bayigiriza ki so tuyigirize abaana okusaha hasolinga n'okumanya engeri gy'ebakolamu sente mubaweerera school fees naye bwebamanyi muzijjawa so mubalage ebyokukola ebintu ebisobola okukola sente omwana wo abeere nga naye amanyi nti sente zikolebwa bwezi nti kuba ensi eno si nnyangu wa mikwano mbaagala nnyo Mukama Katonda abankuumire kansuubire nti mulina kye mufunye mu vidiyo eno kanzibadiremu briefly business okangambe chapati stall popcorn business chips stall grilled meat stall okwokya enkoko mobile money okola juice then okola paper bags business 8 zembayetedde mu kanyumiro kano baagala nnyo omukama Katonda abankuumire tusinkane mu vidiyo endala bye bye.